Kano kawulirize. Buli member parliament yenna oba kansala oba chairman sifiri wogenda omuditekitingira nti munyampi oba yalidde oba sero bihoga and educate bihoga bamulimu omukono kasita atandika creating internal wars tobuuzo yani mugobere tomuwa card. Any willing member who loves change, he can't wage a war against the party. He will agree the rules and regulations of the party, and the party will continue. But whoever wages a war against the party in these forthcoming elections, get to know that is associated with the system serving Hogo and educative Hogo. Tunde ente owerere ente. Ate ziri ente ziri masuuti. Lwaki ziri masuuti? Mr. President, lwaki ente ziri masuuti? Umanyi nkuwe ekyokulabirako nze siwena. Kankuwe ekyokulabirako. Kankuwe ekyokulabirako nti sereka and educated cow. National Advance Movement under Sero Bihoga and Educated Bihogo bawabidde council nalukola buyabba akalulu. Omusango gwabadde first nnyo to the extent guliriziddwa n'okusengeja ejaba comrade Akirewo Kivumbi. Bali Masaka. Kati abe batuusula okuwulira omusango bagambye mbu council nalukola yaguliridde abajulizi bonna. Abadde balina okuwa obujulizi mbu yabba obululu. Kati njagala otunule facial expression y'abaloya ba National Advance Movement n'ebigambo boogera. Facial expression kati waliwo abo baloya abalaba NRM. Ono wa reading oyo wa reading council bw'abadde ayogera kati oli munne ali ku side n'aseka ng'alaba nti ono gwe bayingiza mu system Sero Bihoga and Educated Bihogo ayokya naye nga tasobola mugamba nti you are banning. Kati kasaba yibo okuteekako buno obuntu buno. Kasaba yibo okwambala ebisakiro byagundi byakawole bino ebyeru. Ne balowooza bategeera nnyo. Muwulire bulungi nnyo system Sero Bihoga and Educated Bihogo. Tosobola kuŋŋamba. Omuntu mwamuguddeko omusango mmwe kennyini ne muleeta abajulizi bammwe ne basweyalinga affidavit. Oba ne basweyalinga oath. Tuli betegefu okuwa obujulizi mu kooti twaliyo nga nalukola obululu era ne mumusayiningisa nakkiriza ne mugamba ate nalukola yabaguze. Lwaki teyaguze guroya? Bannange nalukola agula. Tulira fesi z'abantu. Nalukola agulirira era mumwegendereze. Egedde kooti tugibuulidde nti omusajja agulira witnesses baffe era muyimirize ne balooya be abali mu mbeera eyo ey'okubanga batuukirira aba witnesses baffe kooti ebabonereze era ebayimirize. Ensonga eno kooti egenda gisalawo ku Mande obanga ebirayiro nalukola byagula bijjibwa ku rekodi ya kooti oba okusigalako. Kale zino ente zinnyumira. Mwagala kuŋŋamba mu Uganda temulimu kitongo kye bayita Witness Protection Unit. Mwagala kuŋŋamba nti mu Uganda temulimu tteeka nti omuntu waba confess nze agenda kuba mujulizi. Ali mugati bamuguta. Njagala tufune body language y'abana baloya abale batunula ng'onayogera ekigambo bagenda musekerera kubanga bano abantu siraba ko bantu basitowagira nali mutoba na bwongo. Laba bannange nalukola agulirira era mumwegendereze. Egedde kooti tugibuulidde nti omusajja agulira witnesses baffe era muyimirize ne balooya be abali mu mbeera eyo ey'okubanga batuukirira aba witnesses baffe kooti ebabonereze era ebayimirize. Ensonga eno kooti egenda gisalawo ku Mande obanga ebirayiro nalukola byagula bijjibwa ku rekodi ya kooti
oba okusigalako. Kati kanso kankubuuze ogambye nti bawitness bamwe nalokola yabagula kati bwaba yabagula nga mu kooti tebazze ate waliyo affidavit bbiri eraga nti baali bagenda bawagira balina obujulizi n'endala eraga nti ate kati obujulizi babukyusizzaamu tebalaba nti babubba kubanga biri bibiri oli bwe yawandika statement ng'agamba naliwo nga baba ABCD n'akiteeka mu buwandiike ne mukikosanga obujulizi ate n'ogamba nti bamuguze n'ate bwe bamuguze kati yataddeyo ki yakyusiza kubanga ogwo musango omujulizi bw'aba yateekayo obujulizi ate n'abuvaamu n'ateekayo bulala oyo aba takyali mujulizi baba bamugobe kati siri looya era siri mulamuzi simanyi mateeka wabula kyemmanyiko kiri ekintu kimu omujulizi bw'ajja mu kooti nawo obujulizi obusooka neyekyusa nawo obujulizi oyo batakyabalibwanga mujulizi baba mugobi kati mukulu mulekerawo mwabasoma okubuzabuza bannayuganda batasobola kutegeera omujulizi tasobola kuwa bujulizi ne babuwandiika ne mubusitampinga nti bujulizi ate n'omuleeta mukono nga nti yakyusiza obujulizi kati ate awagira oli kisoboka tekisoboka bagundi mwetereza mu sisitimu yammwe sero bihoga ne educate bihogo awo tuvuddewo zamutegedde bulungi so Mr. President njagadde okutegeeza nti omuntu yenna agenda okuliyetinga olutalo mu national platform at the moment mu ngeri yogabamu kaadi oyo sisitimu ya Anita Amongi ya Mpuuga ya Mayiga ya Museveni ya Muhoozi ya Salimu Sale era tobuuza akuliyetinga olutalo lwonna wa Mpuuga wa Muhoozi wa Salimu Sale wa Charles Peter Mayiga Sanoga Mulengeja period ndowooza kitabo nkivuumisaawo kati mwagala violence siwe kiri mwagala violence naye nga temunayagala violence kansoke mbatwaleko wano olwaleero Nyando Yoseri abaddeko mu bitundu by'e Kasese Kasese eno bakuŋŋaanyizaayo abantu nga buli bamuwa emitwalo 55 okujja okweta mu lukuŋŋaana olwaleero n'okubeera mu Nyando Yoseri saako ndowooza ne kabaka wa Lwenzululu if I'm not mistaken but unfortunately abakonzo bayangira okujja mu kisaawe ekyo era ekisaawe kibadde empute wenzijidde ku nto sitegedde wa Yoseri abadde azze oba tazze naye nga ye omusinga aganye kati ate nga yo NRM ensombi abantu bayo bayitirivu nnyo naye nga abasoose bo badde baganye okujja eno yembeera nga bwe badde